Mukutu gwa Ugandan lifestyle nze siga wa Murashid. Kati Sam Okanya ono abamu gumanyinga Sam owa the mighty family Sami owa the mighty family ono bamuziza yo mukomera. Kati ono okumuzayo kidiriddo kubanga yaweebwa bail then ne bamugamba lwanaddamu okuripotinga ino okujja ne passport ye. Kati ono ekyo kyamulemeredde nga agamba nti passport yabula. Sami yakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 23 July guno mwaka gwe tulimu era y'omu ku bajenzi abaali beekalakaasa nga bawakanya obuli bw'enguzi mbw'obufumbekedde mu Parliament. Kati basobola okubanga bamuwa bail ng'ennaku z'omwezi 19 August era n'asobola okubanga adde ebweru. Ono ebimu ku byali yeemulugunyako ng'agamba nti waliwo ekiseera we kyatuuka mbu nga aba National Water basazeeko amazzi e Luzira era basobola abamu okubatwala eyo ekitalya. Kati agamba baba batulugunya olw'ensonga nti baali beediimye nga bagamba nti tebajja kulya mmere era ne babakuba emigoba nte okakkana nga bambi agamba nti ayisiddwa obubi. Kati ono basobodde okubeera nga munnange bamugaanye ne bagamba katukuze mukomera kuba waganye okugondera ebiragiro bya kkooti. Justedde yasobodde okukola live n'atangaza eggwanga ku bigambibwa okuba nti yavaako olw'okukozesa ebiragalagala. Ono ebinnyo bye yasobodde okubeera ng'ayogera abantu bye badde tebamanyi era kuno yagasseeko nti aba management ye baakolanga ssente ne bamudraginga okakkana nga bamugyeko ssente zibabeera bakoze. Binnyo bye yasobodde okwogera era otwategeeredde nti ye n'omukyala we gwe yayina Hindu munnange baayawukana. So eyo yabadde emboozi Justedde gye yasobodde okubeera ng'annyonnyola. Mwabaddemu bingi nnyo naye ndowooza ebyo ebimu ku byotasaanidde kusubwa ku byabadde mu mboozi. Ye mukazi wa Big Size Bebe Cool Zuena yasazeewo okuddayo Makerere ate asobole okakkalabya emisomo. Ono yazzeeyo okukola Bachelor Degree in Social Science. Yes, mukyala ono mirimu mingi nnyo gy'akola era ng'ogumu gwe tugenze maaso n'okubeera nga tumumanyiramu gwe gw'okukola keeki. Kati yagambye okusoma tekukoma, kanzireyo nsobole okubanga nkakkalabya emisomo. Ono kati asomera awo Makerere era gye buvuddeko awo emabega yavaayo n'alaga nti osobola okubeera omukyala ow'ewaka aye n'obeera maama at the same time n'obeera business woman ate n'emisomo. Kati alaze nti nno osobola okukigattako gwe muntu omu. So abakyala mwenna abali eyo ndowooza ekyo kibadde ekyokuyiga era mugende maaso n'okubeera nga mwefaako kossa n'okupambana mu mbeera y'emu olw'ensonga ezakatambi akasobodde okubeera nga okwosejjo kasaasaana ku mikutu migattabantu okusingira ddala ogwa WhatsApp. Akatambi kano kabadde ka muwala Gloria Bugi. Kati kano akatambi bantu bangi nnyo abavuddeyo ne bareactinga ku mbeera eyo eyabaddewo. Abamu ne bagumusalira ate abala ne bagamba munnange ensi bw'etyo bw'ebeera totya guma. Epas ono ayina kye yasobodde okubeera ng'atutegeeza n'agamba nti ye kyamanyiiko mu mbeera bw'eti nti omuwala ono essimu ye yali yamubbibwako emyezi egiwerako emabega era agamba nti abo ababba essimu balina okuba nga basobodde okubeera nga bagiyingiramu munda ne batta obwo obutambi oba akakatambi ke mwalabye ne meseji ez'endala. Kati ye Abitex bino wadde byonna byonna weebiri agamba ye agumbye wali eri ku saidi okusobola okulaba nga abaawo n'emisango gyaggulawo ku mukyalo ono. Abitex agamba nti tetujja kukkiriza kulaba nsi yaffe ng'eyonooneka, nsi yaffe ng'eggwawo, abaana boononeke olw'abantu ssekinnoomu. Kati ono agamba nti poliisi weeba yagaanye okubaako kyekolawo ye yagenza ku CID era n'ategeeza nti agenda kuvaawo agende ne mu UCC okusobola okulaba nga
omuwala ono akwatibwa. So ye teyetaaga kumanya nsonga ndala yonna, ye ayagala kintu kimu nti bugi kubanga ali mabega wa mitayimbwa. Teyetaaga kuwuliriza nti oba omunnyonnyola kino mbu ate oba ensobi yono oba ensobi yoli. Yabitekisa agamba ebyo byonna byonna birina kungwa nkoto, naye ekiruubirirwa kyange kya kumukwata. Ajja kwewozaako, ajja bitebya ng'ali mabega wa mitayimbwa n'abalala basobole okulabira ku kintu ng'ekyo. Kale Abitex wavaayo n'aliyakitinga bw'atyo, oyinza obutamunnenya olw'ensonga kati bwe bamukwata ku bantu abalina abaana era abakuzizza abaana era abantu abakuliridde, asobole okulaba ng'ekyo ekintu mu butuufu tekisaanidde.